wangi sijja kugamba nti tulumbiddwa kubanga akabamagye ge galumba ate sijja kugamba nti tuzingiddwa kubanga ezo ziba nsanafu ze zizinda n'enzige ddadi n'enzige nazo zizinda kitange wangi twandibanga mu mulindi obwedda be tulinda ddadi be bali kuwankakiyo bwe mbatunulidde bwe nti ne mbeetegereza ngenza okulaba ng'abaami bambadde zi boarding dadi ziba zi boarding abaami nga bali mu boarding dadi bambadde zimutega nswera otyo nga bataddeko n'ebiziribaawo vaawo ate olwo abakyala dadi abakyala bambadde zi boarding z'olinza okuyita zi gomasi bonna dadi zikoma wansi awo dadi banekaanekanye dadi olinza okugamba nti bawoomi kankubuuza kino dadi mubba olabamu ayinza okuba nga yabakulembedde dadi dina gwenda bayayananga kondakita mu takisi awaliko omukono bwagusamaama ogenda taata ogenda yandibanga dadi yabakulembeddemu ayogera oba mumunya bumomonya dadi ndaba atakula akamwa kaye kakamusiiwa alina okuba nga alina byagala ofulumya dadi tukako ogebazinda byalo tulabe kale dadi sebo kitango mulungi yeebazibwe kristo nayini kulensi yalambe eggulu nga tekuli mpagi amiina mukadde wange nsaba yekutegeeze yeffe bajugu bajjajjaffe kanoonya banoonya abaana abawala nga bawini kalumatendo mpaama envu kereza kutegeeza okujja kwaffe ono si kwa nsonga okuntuze tumazeeko nga muoko kubanga waggulu zibeera nva makkati nkwate wansi mmere kyabasinga wabusuga afunvuwa ebyanda n'ebyanda siwatikalatoka mpawala lutunga mama mutesi jovia naye atebenkeze busoga bantu oyo kiriza kutegeeze ekyamazima taata mpite kalumatendo kimenyedde esaze muto wange muzigu wagabunga essagala bwayabeera kizito omutaka nkato w'ensi tulamutumiddwa mwana jjajjaffe kiviire okuva esse mutwe okulu onompereza abajjajjaffe aboolugave engamba bamukiibi okulu nenkibiriza mponampona nga sijja kuyita mudumbisiryo taata ab'enkima basali nabo tusaliikirize sani ejja ku mukolo nga maama wandakazi bw'atudde wali anneetegereza taata bakubira engalo kubanga akoze ng'omutuuzi bwakola akomula nange enkomodde namuganyi bwebanga kwekusaba kwebekutyo nange ongambye nti abataka bonna balina omutaka kizito omulina omutaka nkabe wensale n'omuyina omutaka w'emisinde bukyagwe namutu omulina kakati ngenda kukola bwe nti ngenda kuwa mukiibi ow'olugave nkuwereko n'essali olw'enkima bakuyambeko bakukibirize bakuyise mu ddumbizi ogayoga ng'otuuse namiryango osinyizaako mutegeezi nange sijja kumala budde nga simoni byabakame yabana akalunga ate gwanalangiri yamumanyi olukampitamu bwangu ngaekanzu asala oluguudo sijja kumala budde nga mudika agulaleega enkwawo gulukuddugavu olukampitamu bwangu ng'omukomba ndoba ew'omwavu kirisa mutegeeze mukadde wange omulungi mutabani wakatuma anaatutwalako angolo gwenkulembedde yakuli abeetisi mu kikuubo kirisa mutegeeze mukulu ono gwolaba ekyamaanyi waabwe naye ng'ayuguma okufa nedda mukulu si yayuguma ye nga ye gumuli ku mutwe agalikola bwoti njagala litamu bangu nga muzibaafa akola atya abalowedda azibulidde agenda bugenzi bagamba kyabadala osjuis okulu kujja kunyuma omuntu oyo aba aliko buwanvu kyenkana ki taata omulungi kkiriza nkutegeeze omukote gulinga sumbusa nti yasonda pakalasiti omukote gulinga panikeke nti yalawundi bw'ogenda ebusoga n'ogenda efort n'ojja ewaffe e buganda tosanga yalawundi mukulu nsabye nkutegeeze mukulu kyenkula kyokola saagala osigale nabigatambula obaye mukamawo taata kula obukulu bw'ensonga eno mukulu eno ebadde enkata nange twabawo n'omwakoma mu lujjalo kulw'omwana omuwala bunya atuleese kkiriza kutegeeze bwabanga ava masaka asange nga liiva katonda eguddemu akoma awaddeyo bwabanga ava ggulu asange ng'omuga kaluma guguddemu akoma awaddeyo kkiriza nkutegeeze munyasitaffe n'omwana omwoyo omutukuvu musudde enkata kola bwoti leeta mukulu eno eba ekyali nkata oyinza olowooza niddemu kamugonzi eba ekyali nkata kakati mu mbeera eyo omwana omulenzi kwata kuno omwana omulenzi ne bw'alibanga akukulembedde ng'akutwala ku mukolo gufaanaganako bwe guti kati ava Fort Portal njagala omugganamu amba guyiikemu mufiiremu mwenna faya mu linnya lya Yesu ate omwa mufudde emirambo gya mbalwewo okugiraba kyokka ate babanga bagirabye nga baginyulule bakitadde wabweru awo embwa zigirye ate embwa bwe zigirya embwa naye efe bagitwale bagisimbe ku jirikiti awo omugagga akulewo ekirikiti alisende kirageza
mufunze ikwe n'omwana omulenzi nga kulembedde ogenda mu lujja olulala okola omukolo okufaanaganako bwe guti mufiirengawo nedda mukutajja kujja sebo taata kiriza ngutegeeze ffe tututte katono omusigazaaga nene omukisa gona musigadde wammwe ffe tututte butono yesala yange nga bootusabidde nga bwe musigazaaga nene nga bwe gaba gazibu gabeere ganene mu linnya lya yesu kusembera asembedde olumu embeera egituuse sebo taata sabye nkutegeeze kubanga mukadde wange tuli basajja abakuzibwa abasajja bavolo from Fort Portal tuyinza kujja mu ddumbi ziringa mu neotadi netusalimbiramu tukaze tumazeeko ng'omuvubuka bwe yajjirira omuzeeyi endaba enjagala nti sigenda ebiki ebyo anti omuvubuka yajjirira omuzeeyi ngamba muvuka weewaffe ko n'omuzeeyi nti nange ninawo ekitabani ekikuze nedda ngamba wakiyamanero kyentegeeza era nange mukulu ate gwe badde omanyi nga bayisoboza ali wano biki byonjogeza ani abyogera mukulu sekitera tujekakasa bayinza okundegesa okuddayo asa tulina omunene nayemaliriza sekita agamba atya beautiful music wano nze nvunaanyizibwa mu kutuuma amannya ye mukulu era ngenda kuwa amannya 3 kakati ku ggoggo ojja kulondako lyoyagala lyonooyagala lyenaakuwa ketunatambuliza embeera wano nze ntuuma kati era amannya ninawo 3 nkugambye ninawo erya ssuubi ninawo erya mbuga eramula ninawo n'erya mukuuma ddamula twagolondako limu ogenda okutambuliza embeera sinza kweyita mbuga eramula kubanga nze nzize mu mbuga y'ogwolamula kusinza kweyita mukuuma ddamula oyo abeera omu ye Ssaabasajja Kabaka ow'ebweru Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mukwata linnya lya ssuubi kubanga n'essuubi etwala wini nga mutwadde n'emmere tutudde waffe singa abeewamwe babadde nga si baakuduumira bandikubidde mu ngalo mukulu kye bakoze bakuba enjala ebatandise owulire engalo n'akalulu abeewange kaakati njagala nno nkutegeeze eno nno mutusanze amatama gasanga lumonde bwe gazimba ate nga si ge gamugaaya kaakati oyagala nkukolere ki mukadde omukazi akalo kennyini kkiriza nkutegeeze ngenda okutuuka nga ne maama wandala wuyo ali kumpi nga busungu kkiriza okulaba nga abataka b'obusolya bonna bateredde entende yeza okulaba nga omutaka waffe mujja Kisolo waali atudde mukuneesaba ompereza omutaka mugema tulejja okuzja kuggwa gye abaana abawala bajje batugeme tuyingire batufumbire tulye kuba tulina okudde Fort Portal kumwenda ne ku 12 nga bukya naye nga bw'omanya abasawo baakuno tosobola kumfuna bonna obudde kye bakola bakuwa pisona niko okugyekuba sebotatiisabe kwebaza baana basoma kibaita self-service muluma mwana yeekolako neyeepimira kyanasobola kulo oyinza okumupimira alajja ofumita omutima kutyo ovulaba nze bambuuse akufumita omutima gwotwala n'akujjanjaba wala ebizibu nga bisowa
mukulu w'enjogera abaana bo batuseesherete bakwadenga ffe mpumulire tunnabakutuuka mukulu weewaawo omanyi byawandikibwa mukulu gw'obuuza nti faaza mukatuliki nga nesakulu ojja mu bulago nti obuuza nti abagenda beeroma n'ogamba nti bakatuliki nedala sigamba okuwulirgamu gw'obuuza nti imaamu musiraamu nga netalabuusa ojja bakumutwe nti kusali ku muziki gw'abasiraamu tiwandibadde olioga wakatuliki oti genda mubereberye okwatidala okuba 24 mubereberye 24 kitokola kyeki mukulu kiriza ntegeeze ntegola banzize kirisajja mulokole bwe lokoloko wali abakatuliki bwe tuli abasiraamu bwe sirasira n'abaprotestanti bwe potopoto abuwangwa bwe buwangawanga saba taata omulungi omwana omulanza bamumpi nedda mukulu kankubuli amazima imaamu ne waba ali muzikiti alina akatuuti kano ke katuuti ku mukolo gwa wini bileka akatuuti era maaso bikulebereka bimunya berebera bimunya 31 ogende mu 31 teruliimu yakwokya bagiuza berebere 2 munya wagambayo wati yingira gwe mukama gwawadde omukisa kiki ekitumiriza wabweru nga bateeseesa ennyama n'omuceere n'enkoko n'empombo n'ebyokulya binabirize ffe bakulu olina oluuse eyange ngesoma kirala kiki ekikuyimiriza wabweru nga wadde bakulu basanga paka nga oluuse mwenda mukulu tuyanza bweyapanda zikulomba mugaiteegulya nemukotabatugulidde dda bijje kulomba kusasuza ffe tuyingire ekiriza ntegeeze mukulaga muno omwana omuwala w'ensene naddema inaite busoga omwana omuwala katono katono taata nsabye nga tuli mu lusomo olukupya okuggwako lusabye nzikiriza esooke ngendeko mu bibuuzo bya mooko lusooke mooko ngemu ndawo oba finals nazisobola nkale wegeze mutulabe mukulu kiriza negeze buli omu egeze mutulabe thank you ezataako tuluza ekikyusa otyo kula abantu nga tebagala kyusa ntebe abakyala bali ku buuyi buli mukyuse mutunuze eno otyo mutule have a seat please buli omu agyegezeemu otyo tutule lijja nga otuwamu mwikale tunabakola kirala kyonna tusaamu nnyo abakulu batwala ebitiibwa
Soko mbulire oyisewa okutematema pako kutuuka wano. Anidda mukulu. Dalikiriza mutegeeze. Mpitidde wali kasozi akawanvu ennyo, kasozi wali waffe Bugembe. Oyisa Bugembe? Mukulu mpitidde Bugembe. Kola bwoti, soko mbulire. Mawulire ki agafa embuga? Mukulu agafa embuga. Dalikiriza mutegeeze Kyabazinga wa Busoga. Ne maama ine bantu. Mukulu tubasanze nga batebekedde era bakuwerekedde ku mukulu guno kwebali. Kyabazinga wa Busoga gabula uli bakoso wokuna. Oyo mukulu kwa. Achaliko kuna mulondo bajjajabe. Mukulu achala. Alamula Busoga. Alamula Busoga. Tuka tulabe. Sector. Weteke. Nije no yakayimba akavya dale waffe Busoga. Digital Kayimba. Sabotato mulungi. Iye. Mukolo gereza kutegeeze baba Kyabazinga wa Busoga William Naliope gabula okuna mukolo kwa. Lije kasinakola kirala kyonna kasona ntegeeza nti gabula okuna tuli naye. Tudde kwa abiri tuseemu ekitiibwa kya Busoga. Lije ekitiibwa kya Busoga. Abantu mwena mu Busoga mwenge twisanyika tumulende rese bantu ale tufuna omwoyo mwambufu tugonzaganyika enina ya Uganda ekyemekere tuli bakabindo yenga twesimye ino olw'enaifono Busoga Kibumba yatuwa olw'ekirabe ky'ekikolo tweyimbyenga Busoga tebengerenga esenese. Toyansa. Sebo taata. Ye. Kulu baba Kyabazinga wa Busoga. Kulu tambula ika. Ayikiriza. Ne mama wuulu naye kwali. Ikiriza soke malo kwandula baba abataka bano baba tulinaye mukolo baba noyo wako baba amubone baba noyo sebo tata ye mama wuno Her Royal Highness Mama Modest Jovia, the only beautiful lady in the world. Oyo ni mama Sebo taata mulungi sabye kutegeeze nti ekiwandiiko kino mukulu wakirabirayo mwagenda okukiiko oluteekateeka Busoga
katubone ensako y'okuweereza obwakyabazinga twebaza Baba Ignatius Lukungu olw'okusaka Kyabazinga gwataire ekyodondo ky'empiiya mu nsako ey'obwakyabazinga bwa Busoga emitwalo Kamaala Kibomba akuwa enkabi byonna okuva eri okuva olwaleero ennaku z'omwezi 29 mwezi ogw'omukaaga. Kale tweyanzize kiwandiiko kya muzeeyi bakisitaata wangi naffe tuli basajja bato vaawo ole from Fort Portal kulo naffe twawagidde obwakyabazinga bwa Busoga kwanga mu Busoga yova abaana abanyirira ekyo ekyo bakubiri mu ngalabe wamu okukitegeera ate n'okufumba bafumba era ekyo sigwati ebikkulidde abadde mwoyo mutukuvu. Abaana abasinga obulungi baba Busoga ate nga bafumba kyembamanyika abaana b'Ebusoga tebabazaako ensako y'okuweereza obwakyabazinga twebaza omwami Lujumba Brian Amoti olw'okusaaka Kyabazinga bw'ataire ekyadondo ky'empiiya mu nsako y'okyabazinga bwa Busoga emitwalo giti egyo. Sabotaata wangi amasaza boba Kyabazinga bwa Busoga ago n'amasaza ga Kyabazinga mukulu gega zigali ameka 12 12 asoko yide abavuka muri bayaye mukulu wao sete ndikwenda kubona Bulamoji uyao aliwa dali wao abavuka be Kampala bayaye fotuva bulungi fendo yiwamwe fotuva 40 kati gwobijewa kale ndikwenda kubona Ebugembe ndikwenda kubona ku lubiri lwa Baba Ebugembe lulwawo kambuze aina nyumba ya Baba ndo yini ediwo nenda kambuze Vice President gano n'amasaza gaife nago mama Vice President mukobere nago muwakadokoli obanga tinago nga tubabinga kizibu nga temulwadde emmere temukola amawulire amasaza g'Ebusoga tigahwayo ng'Ebulamoji kaali kugegayitamu ndowooza Obulamoji ebubaaho ekyo kitegeeza nti amasaza g'Ebusoga gahweyoyo. Bulamoji engalo wasebo ne bannyamu bakula mu ngalo Bulamoji kale omwana omulenzi owonye otyo kati kanfune omulenzi manyi wano fe kasito tugamba ndi Kyabazinga ku mukolo kwali era asiimye wano mu kitundu kye buli maka abamu ne Namulondo era njagala omwana omulenzi ali okumpi awantwalire Kyabazinga alambule kumba ya musajja we Genetiyo kuba munju waliyo entebe ye Namulondo ekyeri kakati njagala tutenkanye nga wamayuga ayita ku lutindo otukuba omugongo amukulu sobola abakulu nga bati bakuba mugongo ate waffe mu Buganda bagamba abakulu bakuba mugongo oyinza okuba bakyagwe obeera musisi ekyagwe okuba engalo zaaka kadije mukungobere owuliriza bino affe wano ewaffe buli kintu naye tukiteeka era buli kintu kirina bwe kiwangaalira bwe zibeera nte zibeereyo mu kiraalo bwe zibeera mu motoka zibeera mu galaji oba ziyita mu bbanga nazo zirina bwe zibeera singa obadde ziyita mu bbanga jo zo zibeera wa okulu ezo zigumba ewantu wamwokka zigumba wa wali mukule waffe ku luguudo lw'entebe ku kisaawe eky'entebe ziwa omulimu kulo ziwadde zo zire ziba nnyonyi ekyo nnyonyi esobola okugwa wanera egwa ntebe naye owudde byabaddewo ate ennyonyi nyenze twagulako ate muti yayiridde e India kale kakati
Yabuuza okufayisa kubuulira. Yabivaamu takyali mu system. Abimanyi. Kaakati ya mukulu. Kkiriza nkulamuse eradde nnyo ssebo. Eradde nnyo mukulu. Nsanyuse nnyo okukulaba. Nange okusanga mukadde wange. Weebale kulabika bulungi. Mukulu ekitiibwa kya Mukama. Ye mukadde wange. Ensiiba ye eri etya? Mukulu ensiiba weewaawo kale kale. Kemutwaniriza. Aha. Kale yaddeko newankubadde ng'ebyokola nababirabako. Omwami oyo gw'oli naye mukulu. mugambe mutumidde. Mukulu bakutumidde. Nakola omukolo gwe mu nsanvu mwena. Kiki kino? Si ye gwe gwe. Abo abasi ye yagambe nti si ye gwe. Ono muzzukulu. Bamaama nsanyuse nnyo okubalaba eradde nnyo bannyabo. Musiibye mutya bannyabo? Bulungi taata. Boogera nga mayembe. Mwe amakubo mukuliko amakubo. Mukolo tugayiseemu. Ye ate nga lwaki temugayitamu nga ebirungi biri eno? Ate mukolo gyo tunaakola ki? Ate oli asigadde waggulu. Nedda mukulu asigaddeyo busigazi. Oyo Mukama atuwadde apart from nti akolera Fort Portal. Mukama amuwadde atonokulako omusizi ebweru like Sudan. Nayo yebweru eyo. Ensi yebweru. Ate sookoleke bw'ova e Uganda ogenda Sudan batali bweru waggwa. Ebweru mu binaamu. Mukulu kati bw'akola mu Sudan eyo. Ate Sudan babeerayo nnyo abadinka bangi katalimu ludinka ne bwafukamira abanga akoze eki? Abanga atudde. Nze mbadde ndowooza. Nti nze abaana babeera mu Buwarabu. Nze nali simanyi nti bali mu diaspora. Nze mba simanyi nti era sibayita basama nze mmanyi abo bakadaama. Kaakati kola bw'oti. Eddadi. Kale bawaka masukira kabasembereze. Aha. Otyo. Abaana bange abasawo musooke mulamuse ku bagenyi. Tusanyusa obalaba bassebo ne bannyabo. Kale bannyabo. Eradde bassebo. Eradde nnyo nnyabo. Musiibye mutya bassebo. Ensiba tennaba. Eddoboozi ogamba yine bantu yayogera. Mukulu ffe bwe tutyo. Mukuliko ekkubo. Tugidde mu mmoloka zonna nnene ate ffe tuli baayonula. Nti mubadde mujja muzimba. Tugidde mu mmotoka. Mukulu. Eradde bannyabo. Eradde nnyabo. Musiibye mutya bulungi nnyabo. Mukuliko ekkubo. Tuliise mu. Abakyala tembalwako nnyo teri mukyala ayagala munenga alabika bulungi. Kikiva ku ki? Ekyo kiri mu butonde bwabwe mu constitution y'abakyala. Kati bwamulaba nga amusingako. Abaalo abanga yamutwalira. Baana bange. Wangi taata. Abo be bagenyi be nawulidde abaagala okujja okwewangulira ku ttaka ery'obwerere lye ŋŋenda okugaba. Ye taata be bano. Lindako. Mwe mugenda okulikuba oba waliwo omupunta omulala? Taata ffe engeri gye kiri nga tuli basawo. Tetwasoma busaveya. Naye tulina mukulu waffe Winfred. Chief Surveyor. Ye Chief Surveyor. Singa badde engalo zaabwe nga sizaakutumbira bandikubye. Kale kakati omusaveeyo omukulu w'omulujja muno aliwa? Gyali Namayumba taata. Ateekateeka byapa. Weewaawo. Mutambuze. Wangi mukulu. Owudde ekivudde wa mwana nga omuwala? Mukulu nkiwulidde. Aŋŋambye nti omusaveeyo omukulu ye Winifred mu lujja muno. Era gyali ateekateeka byapa byammwe byagenda. Engalo z'owulye newa. Ate nga tebakuba. Bayinza bate bakifunamu. Kaakati kolawo otyo mwana nga omuwala. Weddireyo. Nedda taata. Mukulu osabye tulize kutegeeza akola obulungi asiimibwa. Geza okulaba abaana b'obuwala taata obalabiridde bulungi. Mukulu naye neŋŋamba nti alina yayongerwako. Kkiriza nkutegeeze kyamazima kkiriza naffe tugeko eri abaana ab'obusawo eri abaana abawala kubanga ffe twaza tumazeeko nga muwogo mukulu nga muwogo otyo ate si ekyo kyokka bakulembeddwa omugagga muba Mudinku, Madi Malay, Deep Waters. Omunene. Mu banene. Kati kankugambe. Fredo. Olaba abaana abo. Mukulu. Abo be basawo. Naye ate nkusiibye nnyo naawe okusiima abasawo bange. Abasinga babasiimira ku maziika. Twagala okwebaza abasawo b'e Lubaga. Abafubye okulaba nga bataasa obulamu bw'omugenzi. Newankubadde nga tebwasobose. Naye twekosazeewo basiime. Mukulu alina yayongerwako bano basawo. Tongedde ku diguli.
vaawo please twongedde ku diguli y'obusawo kati ekyobawa kyeki mukulu eno diguli twongeddeko ebyo mukulu kibayina galera yadde lwakuba agambye nti alina yayongerwako naye ebyo babiina biruwa ebyo byobawa bino si bya bulijjo mukulu this is something different what not of every day according to colors according to looks mukulu ekimukubirako madamu vice waali ebira sijja byogerako yabadda mu system thank you very much dedicated kanebazeko omuntu omu ono musawo mulabye we are together in one of the biggest referral hospitals in Uganda naawe oli musawo mukulu ndi musawo okkiriza ojjanjaba ki mukulu twasoma ono kakati yakolanga twali mu department eki so connecting this is connecting from the bottom of my heart kati kyomuwadde kyeki mukulu kano kaffe naye era nogola abakkiriza mutegeeze department gye yalimu nga gye ndimu kati nenvamu negenda mu ndala nze nenkweko ne mulekamu department gye yalimu ono omusawo yali mu department yakuula binnyo yali akuula binnyo bijja abaana bange bazeeyo abasawo kwangule kalekandera kimamotega waleke kiwasekika ekyatuleeta abalala otyo kale baana bange mukakane munamusize ku bagenyi otyo sense okwaba bassebo kali bannyabo sense okwaba bannyabo kale bannyabo ladde bassebo ladde nnyabo ladde bannyabo ladde nnyabo kuliko amakubo tegatumenye tetulibayonola amina mutambuze wanyi mukulu abaana bange abo balaba tubasamunye ekitiibwa tubagala okufa kiriza ngwanjulireko abatono olw'emirimu gye bakola awaka wano era nga mirungi era tugisaamu ekitiibwa omwana asooka eno gw'olengera ekyemmanga agiridde era omulungi Luwondo mwana musawo muganda mukulu wangi jjajjange tibahabulwa muki musawo muganda akole mama fiina nedda musawo omuganda ajjanjabira mu ddwaliro ekkulu e Mulago mwana muganda balegagamba abawule mukole emirimu gyammwe omwana oyo addako omuwala atunda byakwewunda by'abakyala era ng'akola mu fako mu Ndeeba atunda bubina n'okugeza abakyala kiki ekituuseeko gyemirimu gye tunaaguma twagumye edda mpozi ne wiigi wiigi ez'abakyala enviri z'oku mutwe ez'abazungu ekituufu era nazo yazitunda kakati asemba eri ekyengulu oyo mubulizi wa njiri alabikirawo ababulizi b'enjiri ze mbatyako kimu kati awase kaki abo mbatyako kimu mukama agenda namukuwanga ye mukyali waka ng'abuulira enjiri naye nga muwawula abagambye mutuukirize waka mukuume obufumbo mukole ki mu budde bw'okukuuma obufumbo nali okusaba lekakakakaka ndoga bannange ng'ositula abakyala batuuke gye bali situla abakyala abakyala bwe yagala enjagala bakyala
omwana owokubiri okuva engulu fetuteesezza n'abakulu era vice agambye bw'oba obadde wafuna asooka muleke naye oba tonna bakufuna tumukuwadde ye weekubiri okuva engulu era nkubidde paasi ebinaggwira maama namanya abakyala tukole bwe tuti muziro tukole bwe tuti yita mu bwangu singa essawa eyo omwami waggamba nti mukyala wange nkuzaako kigumire osobola omuwerekera ku mukolo kaba mukyala asobola owerekera omwami we agenda ku mukolo ogw'okwanjula oyo gwe baleeta kwabo tonoonyamu gw'osobola okukuba laba abakyala bagumu muliwa maama batono kale batuuke eri abakyala bafaanagana omukolo gulimu sente gunyuma omukolo gulimu sente bateekateekawaliwo abaana bange abo boolaba maama jangu abaana bange abo olwokusatu okuva ekyengulu abadde kyajja amaliriza emisomo ne tumugamba agire ng'abeera bwanno mpola mpola omukulembeze kwe kumulaba n'amuwa minisita wa bugagga bya mutaka muwogo lumonde ensugga amayuuni byakulira ebyo kale tugende mbozi naddako lwakuba tolaba tivi mugende olwokusatu okuva ekyemmanga atambize DJ Kolaboti mbadde nsaba tukyuse ku music tutambulye mu mbeera y'omukolo kwa David Utaloba, Irene Namatovu, ba Catherine Kusaasira, ba Stabu Wanatolo, abakulema Namakula abaana tutambulye mu baana abo sekira kwe tubere mu mudi y'omukolo ddala usijuisi bagenda okumpa ka juisi nga nange ngamba nti kyekyo ng'omukolo kyekyo tugende muziro kakati asembye emabega agambye gwe banaalekawo gwe naatwala naye kati bw'oba olonda mujjawo olonda esinzira ku ki ku sayizi anaakubika anaafumbika naye twangulemu labanaafukamire mujjawo kanafise katulaboti kati gweokitwala ito omusajja aleese babiri mugere mukwate babiri mwenna funa gwosiimye kale temubalekawo mubasibewo wansi oyagala kumbuzaabuza omutwalo oguberemu oguweredde yawo mukulu otegedde otya nti nebadde esembewo yebaddemu enamba y'essimu noŋŋaana akagalo bulabwa oti bwe ba yebaddemu enamba y'essimu abaana bo nze mbazaala gireete njejjimuwa ate nkubire gwe baba omutwalo ogenda kuguwaani nti era nze mbazaala kale leeta
Basoze nsabye nkwebaze ekitabo kimu. Nabadde ku mukolo gyo. Iye. Bayitwaliza omugenyi omukulu atuuse. Tusanyusanya okulaba. Mukulu w'ekika atuuse. Sebo taata mukulu nsabye okwebaza. Iye. Nabadde ku mukolo nabadde wa mukama waffe mukulu gwe yayita Jeno Kasirigwanga. Iye. Kula abakulu babaddewo nga ne Jeno Katumba amala kwalika ihula bandi. Iye. Nasanze taata ewaka nga bolaba maama wandula bwatudde. Naye taata gwe nasanze yabadde mukambwe. Yakambwe walidde bano abaana abateesiteesi bano. N'abagamba naye mmwe kwabaddeko n'abajuisi baali bafunagana nga ddalawusi. N'agamba naye mmwe temulaba nti omwogeza zze n'abako naye yeetaga ka juisi mumuwanyweko. Nene taata gw'oli mulungi laba bba weggolera. Kale abaana bange mubuuzeko bagenye ensonga yo ngenda gikolako. Nedda mbadde ngamba byabadde eri anti era ngenda kulaba mu katambi ebyabaddeyo. Kale mubuuze ku bagenyi. Bamoti, Bakiki, Badyeri, Bakyali. Mwena twabatangira hano mwebale kuija. Mwebale muno. Just feel at home. Mwebale kuija wetu hano. Mwebale. Naitwe tusemerirwe kututangira n'okubasanga mwebale mwe. Noha, wempako yoha, wabaza oku. Alali yanga amoti. Amoti osibireta amoti. Kulunga alali. Mwebale kuija. Twabatangira nywena. Abojo. Nabisiki. Abantu bakulu n'abato. Just feel at home. Hano wait. Mwebale muno. Kale. Kasangwe. Kiwedde. Oba mubitegedde mugume. Oba temubitegedde mugume. Bamoti, Bakiki, Badyeri. Baboli. Mukulu bamaliriza. Obadde okyagala ki? Mukulu kiriza mutegedde. Mukubasiima. Jangu mukulu. Mukulu kola boti. Tuli mu Kyaggwe. Iye. Wali bogera mu Kyaddondo. Iye. Mukulu waliwo ekyalo kibayita Kiteezi. Kule Kiteezi ogayaza mu Kiteezi wali. Ng'ogenda mu kasasiro. Nsabye abaana bano abako baffe mukulu bagenda kunsanga ekiteezi. Bakusanga ekiteezi. Mukulu bansanga ekiteezi. Abaana abalenzi mutambule omutambuze mumusange mu kkubo awo. Mukulu akulembere. Richard bakulembere.
ez'obujulizi bwe yalimba mukyala we nti mu State House. Jangu ofune ekifaananyi ne Vice President. Jangu wano. Esimu eyo. Ojja kumugamba ndowooza olaba abakungu b'embira nabo. Esimu ya bbulaaka. Ebyo bitwagala. Jangu tuwe ekifaananyi. Singa ate mbadde DJ nandikubye ebiseera ebyo. Vice President omwana kafa ekifaananyi nawe agenda anyweza obujulizi ewaka. Kyabeera na banene. Obudde byenjagala. Abasajja wakisembe wali. Jangu. Ekifaananyi. Vice President otyo. Namwe omulinga okwogera mulituukayo. Ekifaananyi bakubaaka. Otyo. Kali bw'oduuka eko omukyala tawakana. Kikutte bulungi. Kati mwana wakuhaaga. Aye bakuba bingi. Abalungi ne mubakuba bente bambi akusangula. Kale, leta. Wangi. Sijja kubanga mu Katoliki. Kwengala ensozi wembera nnyindizo. Mbadde namudowooza ogenda kujja bw'otyo ngalo nkalu. Bamusumulire kimu ku bibiri. Sumulula. Tajja kukola bibiri. Omanyi olabira osaba mukulu wanje. Tata neyanziza nnyo. Iye. Mukulu neyanzeeke. Mukulu kiro kyakunywa. Kyakunywa. Netakiriza nkutegeeze. Iye. Balefulani nga batudde wali. Abalabirizi we bali. Mukulu bamasheke newe bali. Mukulu ndi musajja yakuuka mu MDD. Ndi musajja mulokole ddala ddala. Ddala ddala. Mukulu mmanyi ebyawandiikibwa. Mukulu jangu. Kambuuze ekyokunywa kyenkuwadde okizize. Nedda mukusina kizira. Njagadde kigende lumu n'ekyawandiikibwa. Kale. Dankani mukubireko akatuuti mu ngalo. Oba amagezi gazze. Waliwo omusumba gwa mpulira abyogera ebyo. Seba taata wanje mutegeeze. Kakati waliwo n'aleeta akatambaala abasoma mbalaba nga waliwo aleeta akatambaala. Bali kumpi kuleeta. Mukulu ebyawandiika bigamba bwe biti. Olubereberye 24 33 egamba. 24. Osasina 24. Nedda mukulu Kristo mutegeeze. Lubereberye 21. N'asatu wenye egamba bwe biti. Iye. Siirye. Siinywe. Nga sinnaba kwogera bwantu kyantumiddwa. Olina ensonga eyakutumiddwa. Mukulu gw'obuuza nti imaamu musiraamu nayitala busogiraba. Olina ensonga nga yasemba. Kitange gw'obuuza nti faza mu Katoliki nga ne sapule mulemu bulago. Olina ensonga ng'erimu omugamba. Kitange ko kisinyizaako. Iye. Sijja kwekoza ng'afunye accident bw'omusayi bungenze munda gwali kubadde kugungulu. Konnekita nviiramu ako ku muzikiti gw'abasiraamu. Abeeyo gye tuli. Tukubuleko taata mu ngalo n'akalu basobole banyawiriza gentlemen. Team from 40 Patra winner. Ulia. God is good. Ulira. And all the time. Mutambuse. Mutambuse. Abaana baba tebaagala ulira abeeno. Mpamanvu gyemuli. Timu wini gyemuli. Gyemuli abampamanvu. Okubamu akalulu kafa kakisoga. Kati mukulu. Wanje. Abeeyo kozi tuli mbusoga. Eno mwino omukulu gwe bayita wakudumira. Wakudumira. Tubadde ogenza mukulu wakudumira. Nedda ssebo. Mukulu wakyokoze. Mumuli bangi muli bakukyalo. Tetuzze batonoto njala wulye vibe laga ntwagala wini. Mukulu ogenda kulya vibe. 1, 2, 3 team Era nabo bawakudumira. Kati taata labayo. Olaba babwete akalulu nga tunda batuwe emmere kati ndo twongeremu emmere takulira. Tidda kusokka. Kale genda maaso. Sebo taata omulungi. Ogambye olinayo omunnabuddo. Okulosabye nkutegeeze. Taata okujja kwa ffe wano si gwakyereta. Essebo. Kandi kulimu ensonga. Essebo. Ensonga eya nnono. Taata ensonga ya simba. Ensonga ya buwangwa. Essebo. Kulukula obukulu bw'ensonga eno. Nga bwe nkutegeezezzaako. Tosiriza njanje sijja kwekoza ng'afunye accident. Ng'omusayi bungenze munda gyobera bujja okubeera kungulu. Kulukosezzaako nyanja ensonga. Awo tuli enfuuzi kwennyamira. Taata kula obukulu bw'ensonga eno. Siyinza kwanja nsonga. Nga nesibe kyali nga sentala mu lutobazi. Abadde ndowooza. Mukulu siyinza kwanja nsonga. Nga nesibe kyali ng'omukazi atulya pa muwogo. Ogereza ngende ku mwana omulenzi ow'emmamba ngamba kitaka. Omanzi gakkane wansi. Mukulu nyanja ensonga mu maaso go kyenkula ky'okola. Ndowoozezza ogenda kusigala waggulu nga musazi agulamu envu. Nedda taata. Okiriza nkutegeeze. Gwe kyenkula ky'okola.
Kiriza mtegeze dadi. Olaba nga ntambuza amavivi tontya. Olaba nga njigayigana nga katanda ke mu lisiri mu lwadde. Bade ngamba nti ngosagasaga nga komiti akatoleko. Nedda siwe waawo. Tate kyamazima mukwano gwe gumbonyabonya. Kusikate kubadde mukwano gwa Winnie amamune Amot Mr. Rujumba Brian. Ndowooza nti bibyo. Santos emaaso go. Kala kulobukulu bw'ensonga eno. Ayo omusoga kyavaako bati omukwano gumenamena. Awo menese. Mukulu menese. Sebo tato omulungi olaba nga nsibye guno omukono sagala ogambe nti ndese bya bulogo mu makaago mukulu nyweza nsonga ya Winnie Brian nyweza ensonga ndowooza tobadde nga bakazi b'ebuddu anti olugira ye ng'agamba lumpe maata Costa Lusenga nyweza ensonga zokoleke byekola bya bulogo oba biri mu mukolo mukulu nyweza nsonga akona omutidde togera mu kika ky'abefumbe bano banaku nedda mukulu bali mulungi isa nkutegeeze bakyalo nga nsisinkanye Brian is a powerful businessman ate musajja yengini ya mulamba is a natural electrician isa nkutegeeze Brian mukama mwadde ekisa asuubula every country wano mu Uganda nasuubula Dubai nagera mu America yonna mukulu atuukayo saba taata omulungi isa nkutegeeze ensonga eno nga bayituteezezaako ddali mukulu ensonga eno nzitonga byenda kubanga nakuzafukira asaba enkata kkiriza nkutegeeze taata era ensonga eno ya Brian wamu ne Winnie mukadde wa kyembula kyokka teniira bulungi ayo teniira bwekula bwenti okulaba oti olibye bwekula bwenti okulaba oti saba taata omulungi taata ensonga gyaba entuusa matitiiri mukazi mujja gatula kuwanjula kw'omwana wa mujja we mukazi wattu bwatula n'aterera ne bagiyambula banno bayeeteberesa ejjobera omwana yanjula yamuzaala mukazi wattu bwe yeekyusamu ng'afuiriddwamu ne boogera tasobola kutereera obujja bumukutte era nti omwana yanjula siwuwe tengeze ntedde busumbi kubanga obuleku buta amataata nyanja ensonga sabo dadi omulungi eza nkutegeeza nsigala muto wange Brian batukali kusawa entebe waliwo omwana omulungi ennyo n'omukyala omukulu nga lwendo maaso ttaala alina omwana wazooboota we mukulu ngenda okubuuza omwana omuwala watisyolen nembuuza n'omwana omukyala omukulu eyaliko mama bakuyita ani yagamba ekigambo kimu amukodi senga nti nze senga nti ye senga ngenda okubuuza omwana omuwala yatugamba nti amba oli bamuyita Winnie nkukiriza nkutegeeze olwokulaba nga Brian Mr. Rujumba okwogera ebigambo bingi nnyo n'omwana omuwala oli Winnie awo wembuuliza nti nze neegaddadde ku nsonga eyo mukulu njivudde ku nsonga sijja kubanga otakuma wagira tamale eza nkutegeeze ngera okulaba kuba ngambye nduve ku ntono mukulu entandikwa nga bwe yatandika kkiriza nkutegeeze dadi Winnie ng'anyumizza nnyo n'omwana omulenzi Rujumba Mr. Rujumba nze nyumya n'omukyala n'omukulu kubanga yali sayizi yange omukyala omukulu kati nze ebingattiramu ebyo mukulu awo enjigira kkiriza nkutegeeze kye bagamba senga do you know what omwana omulenzi ono yandeba nga asimye omwana omuwala lwaki tumutwalirawo kati senga yantegeeza ekigambo kimu nsiza kwetwala ng'oli gwe baali boogera kasusa amenvu kirina abakulu abatutwala otukanga mu maaso ga ddade omubuuzanga ekigambo kimu obuuza senga Cubudi nti ye senga Cubudi nategeeza nti ye senga Naaba otyo senga Naaba njula otyo nategeeza nti ye senga Naaba senga Naaba aniriza otyo nategeeza nti ye senga Naaba Julia singa okulya gunaabaawo kana ng'oyagala mmere musajja gwe temukola amawulire otyo kkiriza mutegeeze taata byamaliza ebigambo ebyo amaze okutegeeza nti ombuuza oyo Mr. Rujumba gw'olaba ewaffe Fort Potro era taata waffe ate nga neiba waffe yajja waffe musiraamu taata yatugamba ebigambo bisatu kubanga omusajja omuyisa amanyweza ensonga zibeera ssatu amanyweza ensonga esooka tesola bwetuukanga oyisanga weddakika genda ogisaale omusa amanyweza ensonga eyokubiri agamba Allah subhanahu wa ta'ala akujjula ng'olaba Mungu akujjuludde basiramu bannammwe gwe bajjuludde bamuteekeyo mangu ne babazirise buzirisi bamuteekeyo omusiraamu wuli olanyweza ensonga okujjako ng'oli mwavu omusiraamu anyweza ensonga okukulu ensonga eyokusabira kuguno omukulu omusajja omusamu agamba bulaba nga haki ngetuzemeka 18 ng'ate Winnie waali nga n'agirayo Brian mugimu waalitwalirewo kati n'omutatu wabyakulya nga fudde waffe fort okukiriza ntegeeze senga yantegeeza bw'otuukanga wano okuba ng'omubala bwe gujja okunzigyayo omubala gwe wano ogumanyi senga munnange wantegeeza nti gwe namba 5 yaffe mu kintu kino senga jangu otaase mwana mulenzi Mr. Rujumba waali wayitateredde jangu senga mulamu bwe tugenda kumukuuma tujjamu oba minisita oba prime minister mu maka gaffe Fort Potro senga tulinze gwe paka sijja kuba nga naba kujja ŋŋaanyi
ng'okukumuka bigambo nedda taata baba wadde oyagala nedda mukulu ebigambo byofumuka nze bintu singa sikyabikola kantu katono kategeeza enkulu naye singa sifiizi z'abaana nze bino singa sikyabikola njagala basango bayiremu akayimba kafe ak'ekisoga mutukuleko engalo ositule bayibu amakulikayo ijoteko music tulize gwe ganaakusangayo oluyimba olwo lweta basenga okuddayo okukola basenga tukakane mpolampola wanjigamba basenga bazaalibwa ku mulembe gwa jwa mane mugweza jwa naye mukulu ze kusiimye mukulu naye namayumba lumu taata adde mutebe naleeta basenga nga bwoliiswa n'agamba dj kuba music basenga abakkira yambuka kiranga naye senga nsonga mwali senga nsonga abakkirye gumbapwa omukolo gwakomaawo naye taata bakuwa engalo bano kale kakati musoke munamusize ku bagenyi musiibye mutyano basebo bulungi senga musiibye mutyano bannyabo abakyala wa ulira sangaire ino okubabona naffe okubaagaana senga tusiima ino okuyisa kwanyu okitegeera naffe okubasangayo senga era ekintu kiri nti kiruwa nze sibamanyi bulungi nze kojja tutegeera mpola senga kola bwoti komaze okulamusa akazindabyalo kanziriza obuyi buli ne senga specioza naye alamuse ku bagenyi otyo empako zange nyo wabwoli tusangaire okubabona tusangaire naffe okubaagaana senga aye iso titutaka kulwisyako bintu ebintu mubibitye mangu mangu iso twaluhirireira kituufu nze mbimaiteku aye abimaite ino niyono oyo yenna alongo specioza wandera kazibwe kubanga akalimba okwo ina okusinga iso bange kituufu basooke bampeere ne basembayo naye alamuse basenga bonna balamuse ku bantu iradde nnyo senga amakubo tegatumenye kubanga tuze tubesunga okubalabako bulira engalabe wange kale mbeera ne senga oyo naye alamuse ku bagenyi abagenyi baffe abalungi tusanyusa okubalaba bannyabo ne basebo naffe okubasanga senga basanyukidde nnyo ewaawo kituufu temuze n'asembayo engulu mwamubuuse ne mumuwabuuza ku bagenyi otyo nyabo n'abasebo oyiseeyo basebo amina senga era muli kusa mwebale kuiza oyiseeyo banyabo mwebale kuiza naffe okubasanga senga basangalire naffe okubasanga senga baani naze mukobye nti abagenyi abo temubayidi oyo n'abayidi kale buuza ku bagenyi mukikubireko engalo taata nsoose kwebaza kimu kubanga maama wandera agenze n'agamba ekigambo mukama yeebazwe nnyo abooluganda amina senga buli engalo n'akalulu eza mukama nebala tuwabbiri kati sanyusa okubalaba bassebo naffe okubasanga senga sanyusa okubalaba bannyabo mukuliko amakubo senga tegatumenye motoka zonna zizaawo zonna zijiridde gwe ne muwala owini eradde bassebo eradde nnyo senga eradde bannyabo mukama yeebale bakulembera amina senga mwanyinaze omwami oyo ne banne naye okusinga ye akumusa ebigambo bingi nga bisinga n'ebyakula temangalo nga bisinga ne zino ezaayo bwewekibwa mpuuga n'agamba nti gweosinga okumumanya ate kisinza okumumalamu amaanyi nti ne nalongo agambye tabamanyi ne bano bagambye tebabamanyi abaami abo bamanyi n'abakyala
Abaami abo mbamanyi. Engalo n'akalulu. Linda koba olinde bubi. Mutambuze tongola speed. Abaami abo n'abakyala obamanyi oba omanyimuuko abatono oba omu mu bo. Abaami abo bonna abagenyi abazze bonna baffe naye mulimu omu. Mukulu yenze. Nga ye. Yoyo ayimiridde. Mukulu yenze mukulu. Mutambuze kola bwoti. Senga omanyi buli gyakoma okukula n'ebintu ebimutandika okukyuka. Omanyi kulabira omuntu akuze kukyusa mannya. Ogera kwali tiyebwa abulwa. Kakati kola bwoti. Senga ayinza obba alabye ggwe naye nga siko gwategeeza. Muleetera amaaso ge alabe bulungi. Nedda taata. Mukulu yalugende. Soko muwa amaaso. Manyi kantu kabadde kakutitiikanya. Ogenda kumuyisaawo? Otegedde otya nti waawo? Amadde gye zero. Kati mugenda kugoberera mu mpengalo mpolampola zembasaba ze mumpa. Senga koze nango obwedda ndize abasoose mama batweganya. Kano koze senga mame nga biteredde genze kennyini senga letwasisinkana senga kakubulireko galubindizo mama wazeerabirayo nenzilonda nenzirettayo nze kennyini senga senga ndaba kuki sabiti yange kwendira kanyama senga ndaba kuki libbala ettovu likufumita bofuirira senga ndaba kuki sabiti yange mponya olulimbi senga thank you very much senga tubadde gwe litwandituuse wano kuwulira amazima senga twasinkana bira ebintu babyerabirawo nazo omusajja omugezigezi negamba senga this one came from the bottom of his heart. Kati wuliriza. Senga tetukomyoko mwana mulenzi akwadde akalabo kano kakola emirimu mingi yakitegedde n'agamba nti nga maama wanda kazibu bwe yakivaamu kati ate singa kulabika kala gy'ogiddemu yandi kitwala mu maaso n'agamba nti ako n'omala okalaga ku ba MP bakuno kyekaabakola. Sebo maama senga singa kisobaka eri senga kana akantu kolaba tekavudde China all from Dubai kakola emirimu gijja kubeera esatu gyokka senga bw'ogenda ekasina mu luweero ojja kwebikirira b'omusana tekakomyoko senga maama namazzi atusalako kalembeka amazzi senga nagamba nti no singa toddangamu ogenda ebweru kulaba empiira Arsenal maniyo nga babiwuttula kakola nga DSTV kasika ebifaananyi neewo olabira okwo ate senga nokolaba kakola nga faani onyiga wano booti gakeetola olaba gakeetola onyiga mukulu yaleese ebintu olukola kireeta ebintu byabasenga ani gwe nakuleeta ebintu ogenzi n'okisinyako mutambuze ogenzi n'okisinyako nti owekitiibwa Wandera Kazibu yavira mu kintu naye kati weerabidde nti yavaamu nga kintu kyali mu kibaasi nga kipya kakati kiwomogose bituli naye makanika naye yasaba tekeebulizaayo bw'oba omwetegereza ku mutwe senga birabirabo byesenga taata kyenneewunya kiri kimu oba obigabanga asembayo eraliikirira oba binaamala bwe bitamala luno olujja lukyalimu abawala ku mukolo oguddako ng'atuula eri mu maaso senga kwata bonna bawe sebo taata alina yayongerwako mukama bakuwa abaana nawe bagabirako ekyo kyolina kano kako kumanya nga taata bwe yasawo n'agamba nti taata bwe mba nkooye ng'omwana ajja kuba ekifaananyi kyoleza omukyala nange ngenda kutwalirako Haji obujulizi nti nabadde ku mukolo kubanga tasobodde kubeera naye naagandi mutambuze kankubuuze emyaka gya vaisi naye bakyatwala obujulizi kyogamba bwaveeka tenamwesiga wagyalaze agamba abadde mu nsonga za ggwanga kakati mwennyinaze kituufu omwana omulenzi oyo byayogedde byonna byonna n'agamba nti yeye kituufu yeye oba abadde akugulirira nga si yeye engalo n'akalulu yeye oba eriyo amusingako si yoyo mutambuze sooka owulire eno senga ogambye omulenzi oyo yeye oba si yeye naye ng'oyo si yeye
yo munne. Haleluya. Manyinaze. Singa kugamba ogenda mu bantu abo abangi. Onzirayo okugamba nti amusinga ko osobola okumujjayo. Nsobola sewo. Abalokole nga bagamba nti ekyamagero kyange kiri wano. Ekyamagero kyange kiri wano. Ekyamagero kyange nga wosituka ogende. Ekyamagero kyange kiri eyo. Wangi wali muyimbi. Iye. Andika kati kyayimba. Nina akayimba akapya. Nijja lindako. Iyi. Gwe wayimbye omuzabibu. Ffe bwetuyimba bulala. Nze ndi muyimbi ayimba yakuguka. Akatembese ebikuubi ye. Lindako. Senga muteremu omudigida agende. Nijja lindako. Akayimba ako tekatwala senga mu kidaala. Sooka omunoonyi leta mwawo. Noonyayo akapayipu. Sooka omunoonyi. Mutambule tukole bati. Tutandika tusangeyo. Sooka omunoonye watudde sooka omunoonye. Senga tambule.
tutuuse wali mwanyinaze mumpera akazindaalo. Mumpera akazindaalo. Taata ansabye iye bano abasigadde basooke bave mu laavu ya ssenga ne boyi we mufunze bakke wansi otyo olese mulundi gwakubiri ati waleeta dda mwami wange ku lwa Winnie Namakiika Winnie ne bakuba engalo z'amaanyi kale mukakanye wansi mutambuze singa ebadde bandi tubadde ne bandi nyingi wano mu Uganda mukadde kano oyagala bandi ki ebiseera ebyo abaana bakyali bamawandira kazibwe waliwo omusajja yayimba zinatokako ne bamuzoolaga wani ngamba Sandra ngenda mukulabako mukulu kulabako nyina singa ngokwa singa siwe kiwamba kulabako bandi kali kola bwoti nalongo wandira kazibwe ne senga mutunule obuyi buli mukulu ke basoka bafune ku kifaananyi wa abakulu bagala funa picha ke bafune ku picha nga ne maama wali senga mujje bakubadde ekifaananyi wa mufune obujulizi obumala entebe z'ennaku zino ziba z'abantu babiri ajja kwefubako kiwete omwana omulenzi Lujumba teekako simaire laga nti omukolo guno tebakukase mukake beera mu bakyala babiri wangi abadde atambula wano abantu ne beebuuza mama etwese wambaliga nga ayina akabaliga nedda mukulu kusimbaliga okulaba mukama amuwadde yakera emmotoka muliro buleki ate neza kwewuunya abakobera na nsingo ye ng'ayina nsikya nogolaba mukama amuwadde ekisooka ali physically fit ali mentally alert geographically located mathematically calculated financially stable spiritually anointed mutuddeko yogolaba fulani gwenjogerako usansabye okumulaba fulani golaba akyasula ku nyumba bwasula ku nyumba zawandilakazi asula mu nyumba munda kati ye yasuza abalala watukola ennaku ero waliyo Lujumba lane otuuse wa mukulu Brian ne Winnie bw'anaaba atuuse nja kubula ebimukwatako atamwana omulenzi ogolaba ne bwetonya asiibula bawo omwana omutajja kumuliisa ntulamba ate kuba etonye mukulu asiibula agenda n'akola andowozezza engeri gyali ow'efooti omwana waffe wakulima kati bumonde nedda mukulu si ekyo ate mukama amuwadde bizinesi akola bizinesi nyingi era yafunye n'omulimu y'omu kubakola mu kitongole kinene nnyo ekya Solar Connect atuusa sola nga bwegujja mu bbanga bwe gutuuka kale akati badde njagala naalongo ne senga basooke badde ku abiri omwana omulenzi asabye bandi kulabako senga akaziniro kanteeraawo naalongo naawe edda ku abiri situka otyo lengera esswaga eriri awo kale naalongo edda ku abiri kakati muveeyo bwe muti otyo muveeyo bwe muti mpolampola kakati dijja singa abadde ali siriyasi ng'alina akayimba akasobola okutola basenga mu nnyumba ne baleeta Winnie kyeyandikoze tugende tutyo omusajja takuyiwe oyo